Sì, vediamoti a caso, vediamo le uno, andiamo in là. Thank you for subscribing. When I was subscribing, subscribing. Sometimes can be so cannot sharing the calling sometimes. Kakone kuka la kubanga ti already obo manyiti mkusharing ya calling so basi di stranger joli kakone ku uwakalabi ukamale yu ne wubo ina chokola oso uloka openinga no kalika anka playinga kwenye okole hivyo vyo okola na ino kalika ni kazanya ni kaguayo kubanga tuagala nyu time yu nga mulo uulidize aneno kufuna ku watch time mbobo kalabi no kuona ku like kona ko just ka like obo commenting chonna chobo yagala okuteeka ko solo commenting nga naye mu bulabe nga bu video some that's why sometimes kale nkola bumpi because nkimanya abamu bate muyina budde naye nga ka time waka atera kemumpa ne muwuliriza nkafunamu nnyonnyonnyo so mbeera nketaaga so wajja wa kalango n'akalango nayo kalabe tokabuuka bubuuzi labaka video okamaliyo bubu ina kyokola osobola okukateekako gweyongeza eddoboozi obeere ng'okola emirimu gyo naye ng'okawuliriza owulire biki byemaanyi kolaki byemaanyi ogerako so olwaleero nakonzize kubaweka update ako emirimu emirala tuyina emirimu gyaba maidi tuyina emirimu gya waitress n'okusinga twagala nnyo abantu ng'oli Uganda nga tukuleta direct nga tukuleta kwa ogwo mulimo gwaffe waitress housemaid housekeeper twagala bana abalongo abaweereza ba lifeguards airport loaders ba driver security yes mwetu tubeetaaga nnyo namu abali wano sometimes oyinza okutuuza naye okuba nti buzibu bambi omuntu aba atuuse wano emirimu egyo kati omuntu aba yeetu kati abamu abaana tuba twayogera tumugamba nti oba ojja kukola bw'oti ne bw'oti takunyega n'atuuka wano n'ayereeta n'atuuka wano n'atuuka wano agamba ndi Dubai badde njagala ompa omulimu gwe nagamba muganda wange era ne bw'oba otuuse wano waliwo akasente k'oba olina okuteekamu so that's why nti tubabala mulundi gumu ova Uganda lumu nga ikagundi ako ka expense twakakubalidde mulundi gumu so bw'oba okyali Uganda kiba kigenda kukuweerera kyangu naye bw'otuuka wano ng'olina weetaddemu visa weetaddemu tiketi weeriisa weetambuza weesuza so kiba kigenda kukuweerera kizibu kubanga obulimu obumu era samu era ne bw'otuuka wano nga gweereese era oba olina okuteekamu kakasente so ky'oba olaba nti twagala nnyo omwana nga avudde Uganda nti omuntu waba avudde Uganda omuwaka ka bajeti nga bwe kaba nti kali bwe kati ne bwe kati nekitamukaluubiriza n'abajeti nga n'amanya nti kali kino ekintu n'omuleeta lumu nga takyalina ka expense kagenda kuteekamu nga yakibaze mulundi gumu naye omwana ajja kufuna omuntu bangi bazze wano ng'ajja ne mubuuli ne mbanyonnyola ne mugamba nti wanina mulimu bwe guti taddamu kunyega addamu kunyega nga waliwo omuluusi omuntu eyamulimba n'amugyako wa miliyoni satu wa miliyoni nnya n'amutuusa Dubai nga ale tamufunidde namulimu bw'atuukawo ate n'ataneka okukontakitinga n'agamba nti mpadde njagala omufunira omulimu guligu waŋŋamba nti wano wa Dubai neyerabira nti era sitiiru ne bw'aba atuusaawo ate era oba oyina egisipeensi gy'agenda gy'oyabaayi nga ate oli ssente oluusi omuntu zeyamuwa okumutuusa okutuusa e Dubai zaali zimumala okujja direct n'ajja naye ku mulimu nga tazzeemu ebyo nti ate alina gy'agenda okusasula okusula okubeera okweriisa so ekintu ekyo mukibale balingamu kagundi kano lwaki twabeerawo okubayamba nti tusave kubanga tubimanyi gwe bw'oneereeta wano siri era okuddamu okunoonya omulimu nti obutiise waffe ate era siri kiba kiba expensive that's why nti tusalawo nti okusingira nti twagala nnyo omuntu ali Uganda n'omugamba nti omuntu bakwata obukadde kusatu omulundi gumu ng'agenda kujja ki songa ki nga ki alina wa kugamba nga ka budget kali fairy nga tekiri nnyo so expensive nga wa ng'oluddo obayeereese wekiri yalinze ku airport okoze eki naye waliwo omuntu bajja kuwala omulundi gumu nga byonna byonna ku ebiri
So cheche chintu echo mukiberenga moyi chegendereza nti wobo tuse wanonga were still era mboya gala muri kufanya muri kubera muna akasente otherwise posing ogenda ku kasolinga okenonyeze chemirimu gino bataka ebiki Canada yo twaji suspending am tuina mawuzi wetu afuna mawuzi buzibu neba gundi company zetu ali tukolaga nazo so ne tuji suspending so tujja kuba tuwabulira wetu naba tuzemu kuba ekikubera open kweje emirimu so abadde bagibuuza simanyidde ojia ne still inzo kubera ngo bera mbuzo checkinga ko checkinga ko jinabira open jja kuba mbabulira nenga zipa nao ejo jeje emirimu ejiri wojemba nyonyode housemaid waitress cleaner our housekeeping security lifeguards airport loaders ne bano ba mansion helpers ababazi abazimbi abamasanyalazi abona tubeetaaga then twagala yo ne barista barista ba chef nga oli barbecue grill ngomoso katinga waluba n'abantu abokya enyama ngomanye enyama eyo kosha ngolina ke experience nzo kuwa wali okakozeke Uganda ngobaddeko mu restaurant nga okuyikola barbecue grill so nawe tuba tukwetaaga barista ngomanye ku coffee barista sigamba nti omuntu ojja kujja buzogame njagala mulimu gwa barista oteka okuba omanyiwo ku coffee omanye ko coffee omanye ko kozesa muina ko idea yo kozesa eche chuma coffee machine so you mirimu ogiri mirungi akasente ko teka sikani nenyo ato musala mulungi so obo in experience nawo so olo kujja mu inbox na mbulira tula ko tuchikola ekirala abaana bonna abalala bangi bajja ne babuuza fine omuntu ajja nakubuuza njagala mulimu naye omuntu atanafuna passport omuntu olowooza okutambula okujja ebweru soka ofune passport my dear soka ogezeeko onoonye passporti passport kyekikulu kubanga gwe neba onooba okwagala ng'olina ssente ezo zitya nga tolina passport tolina kyegenda kukuyamba soka ofune passport bw'ofuna passport era nze omuntu nze abasinga ndowooza bayinza okuba munjulira omuntu abasinga bw'ajja n'ambuuza nti njagala mulimu biki biki nkubuuza olina passport oba tolina passport sikuddamu sirina gye nkuwa information about mirimu nkugamba kimu soka ofune passport bw'omala okufuna passport come back tume twogere kyenkugamba kubanga abandaba you're not serious tosobola kulowooza ng'ogambe nti ngenda kulya mmere ate nga tolina mmere obanga tewafumbye mmere soka ofune passport ebirala okoleki abalala abeeraliikirira yes bino ebya lockdown ntukugenda Uganda abamu wagamba zigenda kudda Uganda lockdown weziri naye zijja kutuuka ekiseera ziggweewo tebabatiisa nti atesobola kudda Uganda atesobola kukola kyogenda of course ogenda naye era lockdown era eri bataddewo kati Uganda bataddewo 42 days just mwezi gumu nga n'ekitundu ejja kugwa naye ate tebalina kye bakozeeko ku suspension za nnyonyi mpozi abava India bokka naye abalala bonna still batambula nga webadde batambula so ekyo temukiraliikirya bannange bw'oba obadde ogenda Uganda still osobola okugenda bw'oba obadde era ogenda kuvaayo era osobola okuvaayo tekirina there is no any effect ekyakozeeko ku bantu abatambula ku byennyonyi mpozi bina abagamba nti abava ewala nti abeera hoima abeera gwa nsuubira ebiseera ebisinga tewali kizibu nnyo ebiseera ebisinga abantu mu abatambuddeko okubeera nga tolina akweyadde wa luganda lwo yenna ali mu disitulikiti wa Kampala wa Kiso zino disitulikiti ezitiranyeewo so bw'oba otuuse ng'ozze katugeze oze Uganda soka obeera awo soka oteekwa muyina abantu bamu mu bibuga nsuubira nti almost 95% omuntu ali ebweru tisuubira kuba nti nno yava buvi mu kyalo n'agenda nga talinayoko muntu gw'amanyi mu kibuga wano mu kibuga obatambula naye baganyi byabwe edde eri mu kyalo so osobola okusooka n'obeeraawo mu kibuga abazadde baba bakimanyi oba oyagala okubalaba fine naye baba bakimanyi nti emmotoka tebazikkiriza kutambula sooka obeeraawo naye oso naye abaana bali wano bakaaba nti ate biki biki ngenda kukola ntya bannange ekintu tewe stressinga tewe stressinga sigoba wakireese tuka ye Uganda mbere wa muganda obe wa sister obe wa jajja obe wa kojja obe wa mukwano ko ehobera omule kitegeera
kubanga naawe kitaasa bulamu bwo ekyo kye bataddewo okutambula ku ddeeno ku ddeeno. Gobeera owummule obazadde obawulize processing ebintu yo obudda mu kutambula otambule. Naye abaana bali wano kati babiisiŋŋanya kuno nti ate kino ate ngenda kukola ati ate ngenda genda Uganda. Mbagami sisuubira nti waliwo omuntu abasinga 95 bayinza okuba gye bali fine naye nsuubiranga 9-5 ku 10 abantu bonna abatambula ne bajyeewera oteeka okuba ng'olinako omuntu ogw'olina oba muganda oba mukwano gwo oba jajjaawo oba ssengaawo oba anti wo oba ani oba muka muganda wo oba ani nga bali mu within kuliraana Kampala osobola okutuukira n'obeerawo si ekyo tekikustressinga ogenda obeere mu kiyumba oluusi mukamawo kati abaana bakama bamwe bagenda kudda mu bakozesa ekyansi eyo nti anti wamwe baaluukinze eyo situgenda kukusasula kola emyezi 3 enyonyi zigenda bagulira etiketi yo ogende instead of okubeera mu captivity eyo nti bakuyise bubi okole ki kubanga wamanya abawalabu bo ekyansi gye bakozesa bwoba badde ogendagenda Uganda n'otuuka ekiseera n'ogamba sigenda genda olwokuba wali lockdown nabo we bagimanya bajja kukozesa okola egyo emyezi gyonna ate nga tebakusasudde kati gwe ng'oli awo olina okubeera omuntu omukulu n'odecidinga n'omanya ki eri oba ogenze waka wakati kyenkana nakubeera mu buwambi naye ajja ku contract oluusi ziweddeko muddaawo ndi ate sisobola genda Uganda olwo lockdown yes gy'eri naye ebintu ebimu kati osobola okutuwa ku airport nova ku airport n'obeera ababeera mu ntebe era odi ababeera waasa ababeera mu Kampala ababeera mu within yes osobola okutambula n'ogenda Kampala metropolitan area bonna abamotoka zitambula abagiri affected be abantu nti tuse Kampala ngenda Jinja ngenda Hoima naye wana abali wano still mugende so mulemye okubeera musigale mu mayumba anti ate kubanga abawalabu nze nkimanyi bakozesa nnyo chance eyo bwomugamba nti ate nti mbadde ngenda mugwamukaaga sikyagenze ajja kubuuza lwaki nti waffe bataddeyo lockdown yajja kuba afunyemu tajja kukuba ojja kukola ate nga takusasudde so naye ebyo bannange byonna mubeere mufuna update abantu bagane kubalimba nti kino so beera bw'oba okkirira Uganda kkirira teeka kasente ko tandika okuprocessing ekintu ky'ebirala mukitegedde baganda bange so kyekyo musiibe bulungi. Thank you for subscribing. Thank you for sharing.